amukulikeyo mukulikireyo ddala ate mu kivulu kya Maddox Matimba ekivulu ekyo kyategekebwa Shathan Promotions ewamu ne Sula Events naye nga of course buli kintu kyonna kibeerako ekirungi n'ekibi ng'ate era abantu tojja bagana kwogera ku kintu kirungi era nga n'ekibi tojja bagana kukyogerako naye nga gamazima gali nti abantu banyumiddwa twanyumiddwa kyabadde kyamaanyi nnyo era kyadde kya bole however of course mubeeramu ekigaana naye nga mu studio zaffe za Nyondo Media njagala mbajjukize nti asho yaffe olwaleero ate ewagiddwa oba eteekeddwamu ensimbi aba Nyondo Gleam era nga tukyazizza mwana mulenzi Ashman Films kayongere ate okubanga abeeyanjulira tutandikire ddala awo. Abalabi ba Nyondo Media mwebale kubeera nga mubeerako always nga musubscribing nga mulikinga n'okulindirira videos ez'enjawulo era ndi musanyufu kubanga ndi mu studios ne mwana muwala Nyondo Rozet ndi musanyufu okubeerako mu studios za Nyondo Media studios amaanyi nnyo mwebale kukola studios amaanyi nnyo era nga amaanyi agange nze mpitibwa Ashman era nga nze nva mu Ashman Films. Ashman ndi producer, ndi writer, ndi director, ate era ndi filmmaker. Byonna biri omuntu omu. Ekivulu kya Maddox Matimba wabaddeyo gikyatandikira ne gikyakomedde. Ekivulu kya Maddox Matimba nakibadde mu kuva ku kyatandise paka kuggwa nga woli. Ekivulu kino eno abasinga bagamba nti Shathan Promotions ne Sula Events bayodde. Era abantu basinga badde balowooza nti Jjajja Maddox yagwako era tisiye muntu asobola okutegekebwa abantu ne bajjumbira. Bigambo by'abantu okusinziira ku kivulu kino kati kantandike step by step. First of all twebaza aba Shathan Promotions n'aba Sula Events olw'okutegeka okulungi kwabadde kw'amaanyi nnyo. Twebaza omulimu omulungi gwe baakoze mu kutegeka era nga ekivulu kyatambudde bulungi nnyo than expected. To those abatamanyi music industry engeri gyeflowingamu tujjukira omwami ono Maddox Matimba abadde akyagaanye okufuluma ebweru okukola ebivulu by'ebweru nga nsonga emu gy'awo agamba ekimulemesa okuba nti ogenda mu bivulu ebyebweru si Dubai gye basosomuyita bamuyita mu bivulu eby'enjawulo naye abadde tannagenda mu nsi za bweru ng'ekikyamuganye kiri ekintu ekyo. Maddox Matimba muntu eyamanyira okuyimba live band oba mumwegenderezaako ebiseera byayimbye CD byayimbye ng'alinga amayiminga ennyimba ze abadde taperforminga bulungi. Mujjukira show gye yasookera ddala okuyimbako ng'ayimbisa CD show yali ku Ambiance e Bukesa mu club Ambiance e Bukesa era baamuyita yayimba ennyimba zaali 3 ku kivulu. Actually buli omu ne yeewuunya ne bagamba olunaku nnyimba 3 bakikyava ku mbeera bwetyo. Maddox Matimba ye muntu yamanyira okukuba live band so yatuuka nga ab'ebivulu abamuyita okugenda okuperforminga e Bulaaya bamuyita nga ye omuntu. Maddox ayagala okumuyita ng'omuyita ne band ye muyimbi asobola n'okuyimbira obwereere as long as agenda kuperforminga ekintu abawagizi be banyumirwe asigaze ne respect eyo nga legend ye muyimbi Maddox Matimba. So kati this time olw'okuba ndowooza Shathan Promotions simanyi ngeri gye yamukwatamu ne Sula Events aye kyasinza okuneewuunyisa nti abadde tajjanga kuwano mu UAE abadde tajjanga ng'omuligo ogusoose ebbanga eryo lyonna yasoose okumwagala omutegeka mu Dubai. Waliyo already ba promoter abalala abaali baagala omutegeka nga bakiyayanira nga baayagala dde omutegeka naye nga yagaana besijja kumenya mannya wano ag'enjawulo ab'enjawulo. So the matter of fact nti yasazeewo n'ajja n'akuba ye muntu gw'omanyi nti watuuka ku stage ayagala akole everything okumakinga sure nti abantu babeera basanyuse. First of all tujja kwebaza Shathan Promotions tiyamuleetedde ku time ennungi. Ekivulu ekyali kisembyeyo okubeerawo mu Dubai jjukira ebivulu by'Abannayuganda abayimbi Abannayuganda biwagibwa Abannayuganda still Bannayuganda kati to the matter of fact nti ekivulu ekyali kisembyeyo emabega okudda ku Maddox kyali kyewadde ebbanga ttono nnyo eriwera because twakoma ebivulu byegatta omulundi ogwo byali ebivulu 2 ku lunaku lwe lumu
ate mu state yemu mu Dubai etujukira ekivulu kya binyanyanya ekyo Suna Beni ne Bazira Tone n'ekivulu kya Gondi n'ekivulu kya Tonix eyali ekivulu kya Tonix ekyategekebwa ne DJ Mark byali mu lunaku lwe lumu so kyawa state yemu Dubai kyawa chances nyingi nyonyo Shathan Promotions okubanga ajjuza Maddox because wotunulira ebivulu ebyali emabega tosobola biweyinga ku Maddox ate nga byali ebivulu bibiri ne bibeerayo ku lunaku lwe lumu kitegeeza Abannayuganda baali balina okucakala olunaku sigamba nti abacakadde mu luno olunaku luwedde aba bagenda cakala mu wiiki ejja oba kitegeera kati ku luno baacakala mu lunaku lwe lumu kitegeeza baatwala piriyodi mpanvu okuddamu okucakala oba kitegeera ate posta ya Maddox Matimba the matter of fact nti yali yafuluma dda nga bagirabyeko kitegeeza omuntu atagenda ku kiri n'atagenze ku kino yali ready eyagenda ku kiri n'abagenda ku kino bonna baali balina okugenda mu Maddox so simanyi oba ekyo omwami Shathan Promotions teyakirabirawo okusobola okwetegeka nga bukyali asobole okumanya nti yeetaaga ekifo ekinene oba kitegeera legends banga temala okusinziira ku Maddox Sematimba ekyo nakyeanalyzingirawo nga nakirowoolezawo nga bukyali nga tejja kumala but wootuuka tugende ku event yennyini olunaku lwa event natuuka ku event by ssaawa 5 kirabu yali ejjudde by ssaawa 5 era emaze okujjula ebivulu by'e Dubai bitera okujjula ssaawa 7-6 era waliwo n'ababalinda paka ku 8 okujjula nali ngenzeko ku kivulu ne kituuka ssaawa 7 nga tewannalaba muntu n'omu naye ku 8 ne batandika okujja ekyali wano Uganda wano Dubai kati kino ekivulu kya Maddox Sematimba kyajjula nga n'omuyimbi tanaba kujja ku stage first of all omuyimbi yayimba very late naye ekivulu kyali kyajjudde dda nga n'abantu abamu abali ebweru wajjuza ekivulu ffe twasooka ne tujja ne tusooka ne tubeerako wabweru awo naye nga buli muntu avayo agamba wantu bamaze okubooga era nawulyako n'abantu abagamba nti ffe tugenda kukola ki kuyingira naye nga balina tiketi nga balina tiketi nawulirako nabako bali bagala okutunda zibaali balina nga bagamba akanyugo kagenda kubeera kaye tugenda kukola ki kunyumirwa era waliwo n'abantu abaddayo n'emikwano gyange bangamba tukoze eki tuzeyonge wantu wajjudde baali bangi abaatuuka awo nga ne tiketi yagirina mu ngalo naye ng'ayingiddeko munda abayingiddeko munda babagamba ekiri eri olwedde babalaba bafuluma bufulumi nti twafunamu obuzibu oba kyava ku kyo oba bwekitowe kiri naye ebbaala temwalimu essi kyali kyakosa nnyo oba obujjuvu bw'abantu buno essi yagana okubamala kubanga omugoteko gwali tekisoboka kwanga batenda AC naye omugoteko gw'abantu guno nga buli muntu ku muntu kirabeka kiki kubanga abantu baali bangi nnyo jjajja kye yatukola abantu baali bangi nnyo to the matter of fact nti n'omuyimbi yatuuka okujja okuyingira ayingire ku stage aperform nga talina waayita ne t-shirt yaba yakatuuka wali eri ekyawa yagenda okutuuka ku stage nga yekyaye because olugendo lwali luwanvu kuva wano nawali ng'okutuukawo naye ng'okutuukawo mu bantu akanyiga abantu nga kunyiga abamu baagwa ne babalinnya nako kyekivulu wekyali era Shathan Promotions yakola ssente but yandikoze okusingawo singa yamanya n'amanya nti omuntu gwategese munene nnyo n'amufunira ekifo ekisingakaawo kyandibadde ekisingakaawo ku Maddox Sematimba bintu bingi ebyahapeningako olwo olunaku ebibi n'ebirungi ekivulu gye kyaggwera waliwo n'abeekuba ebikonde waliwo n'olutalo lw'ebikonde olutalo nalulaba bulungi nnyo naye nga lukyali mundaawo jjajja ono simanyi alina ebigabo by'abamattuka ezensonga omukulu yembeera yenkula ye kubanga alina ebigabo by'omugolanga
we ndi basukani mukankana mukano namana nayo nabakuba omuziki gama zibagali nti yakuba omuziki ayatukuba omuziki natukaisa nakagoye kiyali yambadde ngolaba nti katubukanga katobye olwobungi bw'abantu bwe bwaleeta okuba nti nno ekifo kifuna ebbugumu so sigamba nti temwali esse Maddox Matimba yenga ye is a Rastafarian. Abamanyi ekigambo Rastafarian kye kitegeeza. Ba Rastafarian nabo balinga be bantu abakyasinze okubeera abakakamu mu nsi. Bakakamu naye tebalabika bukakamu bwabwe. Mukujjako omuntu yekka abategeera ba Rastafarian be baani. Yayinza omutegeera. Muntu mukakamu buli luvannyuma lwa dakika yali yeebaza abantu mwebale kujja. But the matter of fact ba Rastafarian abasinga balina akantu kaabwe ke batera okunywaanywamu oba yali anywedde bia oba ki natwomoggola ebigambo so nekimusukako naye mwenyini yatuukanga n'abawagisita kyabalaba abalaba bwe batalaba tabategeera nti mwebale kujja n'avaako obusungu essi eno waatuuyana n'abavuma buli kigambo n'abavuma buli kigambo bati yali musanyufu because okumanya yali ategeera in the middle of the show yasobola okurecognizinga nti asaawa eno yakuyita bantu abantegese n'abayitayo ku stage si bayimbi bonna nti baali bakikoze n'akola mention eyo because kintu kyamakulu nnyo okwebaza abantu abakutegese tebakuleeta ne bajja ku stage at least ne bafuna bafani base ne bamanya nti omuntu oyo ye yategeka ekya Maddox olulala waali tegeka tudduka miki kubanga yategeka ekivulo ekyali successful oba kitegeera wetugenda ku kya Abu Dhabi ekya Abu Dhabi saagala tukyogereko nnyo show ya Abu Dhabi kubanga tetwakiika saagala kyogerako naye nga nakyo of course kyakoze okusinziira kyakoze tekyabadde social media nayo kyadde kirungi so kino kigende eri abategesi b'ebivulu mu mwezi gwe gumu tubadde ne Maddox Matimba mu mwezi gwe gumu tuyina show ya Fake Famaika egenda bera mu kifo kyeki naye waliwo kuwana engeri y'okubuzaabuza kubanga kino ebinyanyanya bega ne bibeera mu mwezi gwe gumu because olunaku weerumu naye buno kye neebuuza bano promoters baba tebakirabye okusobola okwespacinga tekyandibadde beta singa promoter omu bw'alaba nti munne alanze nti omwezi ogwokubiri nyinayo omuntu ono at least nambuka omwezi ogwo nateekayo omwezi ogwokusatu competition eyo yaki competition eyo eva ku kintu ekyenjagamba unprofessionalism being unprofessional ba promoters abasinga ekintu bakiyingidde buyingizi avudde eri n'alaba nti kutegeka muyimbi kukubira muyimbi kumugamba nti jangu n'apangisa ekifo n'akola nafuuka promoter but sigamba nti omulimu gw'okubeera promoter bagumanyi nnyo ekiri awo oba okitegeera bakiguddemu bugwi because abamu kati abo be bagenze okwonoona omulimu because if omuntu avaayo n'afulumya poster n'ogiraba naawe mu buntu nti poster yanga 24 omwezi bwegumu lwaki omwezi bwegumu naawe ofuniyako date nawe n'oteekayo poster bannayuganda tebatuwadde kaweerero balinganga abagamba nti bannayuganda baliwo okucakala bucakazi mu mwezi gumu tebawadde muwadde kaweerero nga tonnategeka gwe promote ekivulu soka weerowoozeeko nti no kale tutegese ekivulu naye singa sifuna weteeke mu bigere by'oyo gw'olowooza nti omutaddeko omuntu omunene weteeke mu bigere by'oyo gw'olowooza nti gw'omutaddeko owuwo ajja kumusinga so mukuwumbawumba Shathan Promotions awewa credit Shathan Promotions sula events mwenna mwebale nze mbawadde credit naye ng'ensobi gye baakoze gye bagenda kuddamu ya egisookera ddala kutegeka akafo katono marketing yali nnungi twatuuka akaseera nga social media yonna ejjudde Maddox Matimba kuva ab'e Uganda marketing yali mulungi nnyo naye ng'ate era akyagenda UK ng'ennaku z'omwezi 10 gwe guno omwezi Maddox Matimba ab'e UK mubalinde
Mamulinde. Bannange mubale kubanga ate mutugoberera fe abanyondo media we tuli okubaweereza mu ngeri emu oba endala mu bulungi ne mu bubi tuli okubaweza nenga twengera okwebaza ate abanyondo glim nga baneno bakola ekizigo ekigogolo olususu mwana watu mulabika bulungi nnyo era nga osobola okubasanga ku namba y'essimu 0524680778 mwana watu gwe naagala products eze Uganda gwe naagala emmere ye Uganda products ez'omubiri ez'omuntu ngoyagala kubanga ate weza bujja buli mbeera yonna products zino ez'omu kisenge abakyala mwagala kweza bujja Nyondo Glim byonna ebinaita ku namba y'essimu eyo gye mbasomedde atobere ngo bafuna bulambalamba tumbawumba ekintu kino kyoyogeddeko ekyokuba nti shows nene of course otunulira ekivulu kya fik famaika kyeje kiringa ennaku z'omwezi 9 of course omwezi guno gwennyini ogwe 10 mu Legends Bar mu Legends Bar then Abu Dhabi jali and Lane awe nkubuuliza nti abantu badde bangi mu kivulu kya Maddox jukira sawa wiki yemu abantu abo osubira nti banaakomawo ne bajja ne balafiki fe maika oba abantu bayinza obutawera nga bawulira they've been certified by Maddox Matemba musically fik famaika ajja kukola ekivulu kijja kukola why kisinzira ekivulu okukola kisinzira amaanyi nga promoter ye gataddemu okulanga ekivulu kye abana Uganda bantu bachakaze the matter of fact nti tube tusobola okuba n'ebivulu bibiri mu lunaku lwerumu byonna ne bibeerako abantu kitegeeza nti abana Uganda bantu bachakaze oba kitegeera abana Uganda bantu bachakaze so fik famaika ajja kukola because fik famaika munene than ekivulu just a mere event in Dubai just a mere event because fik famaika ina fan base they are building enene nnyo the matter of fact nti musobola ogenda mu kilabu ezirimu abana Uganda ezikuba music w'abana Uganda tosobola kuvaayo lunaku nga towulidde ennyimba za fik famaika kati ate yeeyongeddeko amaanyi amalala Rain and Maulana be bantu abali versatile oba kitegeera baina music ate ne comedy so kagenda kubera kasabu kanyama baina bafani baabwe nga bafani baabwe mu comedy ne baba ne fani baabwe awono apo events nayo yakibalidde nti abana Uganda tugenda kubalisabuliza muziki gwokka muzikwana uno munyenye muziki ate on the other hand berenga ate musekana bakibaze 100% olowooza ekifo kinamala kigenda kubeera kye kimu era kugundi nze ndowooza kigenda beera kye kimu ekya Maddox Matemba nakyo kifeete kigenda ekifo kya Legends kitono nnyo the matter of fact okusiza ku mumbi gobeerolese fiki munene Maulana ne Rain banene kyokka ne bagatta abantu basatu mulundi gumu kinene kiba kyamaanyi so apo events ekivulu kye Dubai agenda kiyuza but lowooza ku muwagizi agenda okusigala ku mulyango lowooza ku muwagizi agenda okusigala ku mulyango kati omugeza gya bukyali akeerako omugezi ojanga bukyali n'oyingira n'onyumirwa because buli omu agenda aba ayagala okunyumirwa abeera akedde oba okitegeera aba akedde yanyumirwa nga wojjukira ku kivulu kya Maddox katono nnyo okuzaayo kemabega Maddox yalina VIP balina gold ne diamond naye kyatuka kaseera nga gold tekyali gold ne diamond tekyali diamond because abantu banyumirwa ne bava mu kunyumirwa ne batandika nakwata wuwe buli omu n'agenda wayagala abantu ne bazinga VIP nga bali mu ordinary n'abandi badde mu ordinary bali mu VIP concluding mu kigambo kimu bibiri bisatu tugalawo share kigambo kimu bibiri bisatu kyensembyayo ngamba abapromota b'e Dubai abategeka ebivulu banange tuwerowoozeeko tubeere very organized tuveemu ebyokwerwanisa because the more mugenda okwerwanisa the more mutagenda kufuna mu abagenda ofiirwa naye we mukwata ekivulu kimu ne tugamba guno omwezi tulina Shathan promotions ayina ekivulu kya muyimbi bwati ne ffenna ne tulanga oyo buli promoter n'abeera n'oyo ku profile picture ye n'abeera n'oyo ku promoters nabo ne be supporting ba promoters mugenda kukola ssente ze mutamanyi na muwendo n'omwezi omulala mugambe kati guno omwezi gwa Ram events guno omwezi gwa DJ bwati owo kitegeera yategese ekivulu naye buli omwamulange
mugenda kukola sente baba kifuna mu mugenda kufuna mwenna era buli omu agenda ba musanyufu mugenda bate muyina na ntalo ngo kina kirabye kyabaddewo ku kivulu kya Maddox ne Fik Famaika twali awo omwami Shathan Promotions waliwo omwami gwe yali akolako gwe drop namujjako drop ku posta na ajjako ne drop ya Fik Famaika. Kizibu okusanga ba promoter bakola ekintu wekityo. Kizibu okusanga ba promoter bakola ekintu wekityo. Oli agamba kasita kyange kyokka ekyange bakikubidde kankireke. Obo kitegeera. Ne Shathan Promotions yakwata omuntu namujja ku billboard ye namukozesera nakola ne ya Fik Famaika. Tubeere bwe batu banange tweyagaliza. Kikikulu mu byonna. Ane nga tweyanziza nnyo Ashman Films, webale nnyo, webalire ddala of course. Tusaba mwenna abatulaba mugende maaso n'okubanga ate mutuwagira anaba kusubscribinga nyiga kagambo subscribe atobeere nga oyambibwako natera ogende maaso n'obeera ng'onyiga n'akadaako oyambibwako nti kyetakayo kyonna obeera nga okiraba mu budde bwonna. So omulundi oguddako oba katulinde ate ekivulu ekigenda okubeerayo ate kitegekeddwa Apo events era ngo of course kigenda kubeera wane Dubai ku Legends Bar natera kigenda kubeera ne Abu Dhabi natera ne abaleini nabo mulinde Maurana and Rain ewamu ne Fik Famaika kigenda kubeera kyakabi nnyo abaleini baliwo okubalowoozaako kubanga ne Maddox teyatuuseyo aleini naye nga ate Apo events of course yabasoliddeyo ate kebayita akachi akabega namwe mugenda kunyumirwako ate musekeko sente zaffe ziva wala kubanga tuzikolera okuziryako olulumba gamba kulya sente sokola ki sikulya mwana so tubeereyo tuba supporting tubeereyo abana akerako mukereeko mufune ate ebifo ebirungi mubeere nga ate munyumirwa katulinde towe kinagenda era tujja komawo bulambalamba ne mwami Ash Films natera tulabe ekirungi tujja kukyogerako tujja kola ki tujja kukyogerako so nga kulekera muntu okola ekirungi tujja kyogerako okola ekibi kibango kitegesa bubi of course tujja kyogerako so nga tubasiibudde n'Abanyondo Glim abakola akazigo akakyasinza okubeera akatabu ngateera be bataddemu esente mu show eno mubeere bulungi atakumira mpeera abatukumire bye bye.